Kizanti subscribe updates egwanga eria Angola bavudeyo nebarangira nebagamba nti President yegwanga eria Rwanda His Excellency Paul Kagame yasisinkanye munewe President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyegwanga eria Democratic Republic of Congo
President yogwanga eria Rwanda yatusemo gwanga eria Angola ngina kuzo mwezi 11 omwezi ogokusatu ogwinkumbiri abiri mwesatu era kigambibwa nti ono yayanirizidwa President yogwanga eria Angola His Excellency Jean Lourenço eranga ono ye current chair owa African Union. Rwanda yavuddeyo negamba nti abakulembeze bombi boogedde ku nsonga ezigenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo naddala ku nsonga y'obunkenke eriyo okulwanagana okugenda maaso n'abayeekera aba M23 awamu ne FDRL abali mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kakati nga okusisinkana kuno kwabaddewo abakulembeze bombi basisinkanye nga President yogwanga erya Rwanda ne President yogwanga erya Congo bamaze akaseera n'akawerako ddala nga boogera ku nsonga zino eza Democratic Republic of Congo naddala ku nsonga y'abayeekera aba M23 President yogwanga erya DRC His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nga avuna na President yogwanga erya Rwanda okubanga supportinga abayeekera aba M23 Erango mukulu ono agamba nti Rwanda ekozesa abayeekera bana ba M23 okubba ebyobugaga awamu n'okubanga bale baleetawo obunkenke mu ggwanga lino erya DRC. Ate President w'eggwanga erya Rwanda nga naye avunana ggwanga erya Democratic Republic of Congo okubanga abasupportinga abayeekera aba FDRL abenyigira mu kitabantu mu ggwanga erya Rwanda era nga bano bayeekera aba FDRL bantiisa eri gavumenti y'eggwanga erya Rwanda. Mu nsisinkano eno President w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame yeganye ebyogerwa gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo era omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti tasupportingangako ku kibinja kino ekya abayeekera aba M23. President Uganda area Rwanda ne President wa Democratic Republic of Congo okuva mu 2022 bano baze basisinkana nga boogera ku nsonga zino ez'okulwanagana okugenda maaso mu ggwanga area Democratic Republic of Congo wabula nga tewali kipya kikyuka nga buli lukya abayeekera ba M23 bawamba areas ez'enjawulo mu ggwanga lino area DRC. President w'eggwanga erya Rwanda ne President w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo basisinkanako mu ggwanga erya Ethiopia Addis Ababa era basisinkana President w'eggwanga erya Angola Jean Lourenço ngala still boogera ku nsonga ezabayeekera bano wabula kigambibwa nti tewali kipya ekyavaamu mu kwogerezeganya kuno. President w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo yavaayo mu kibuga Kinshasa ku National Television n'agamba nti ye ayagala kusisinkana President w'eggwanga erya Rwanda Bobatese ye n'agamba nti tajja kukiriza kuteesa n'abayeekera ba M23 okujjako okubanga asisinkana President w'eggwanga erya Rwanda era yagamba nti ayagala kuteesa na Yesu sinabayeekera aba M23 oluvannyuma President Paul Kagame naye yakkiriza okusisinkana President Felix Tshisekedi okwogera ku nsonga ezigenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.